Media gwe mukutu kwoli nkubuza ko gwe munange asinzi dokuva mbitunde benja ulo kubango tulaba wano mugwanga Uganda nabali mu diaspora USA Canada UK mwe namba buza ko mwe bali nyo kuberanga mutulaba nabali mbiyumba bakadama mwe bali nyo mwe bali ledala okutwagala okutugoberera no kusharinga video za fe wamuno okuzi no kuzi likinga of course moyongero okusharinga no subscribinga no commentinga commentiza mwe kitu kikulu nyo kubanga tubako ebyenja ulo byetwiga bani tulegera nti abantu betaga kino na kino na kino ntubako kitutereezamu kubuzako webale nnyo webalire ddala ene Uganda sawa ziri mutano teziri mutano kati sawa zino yanoza ziri musawa tano ebulaya simanyi budde bwogira bidde video eno naye nkubuzako webale nnyo kubeeranga kwoli n'okubeeranga ate otugoberera buli kiseera lunaku olwaleero nzize ne Nalongo Kitone of course okubeeranga atangazaamu ku nsonga ezimu ezigenda maaso mu ggwanga nze Shan mwebali nyo mwebali ddala ndine Nalongo Kitone olunaku olwaleero ngawe mumulaba ageze mbadde nakatuka ne muga Nalongo geze sente zawera wapi zawera teri muntu ayinza ko manyikala no green blue eri waguru green manyikala ya green chetegeza kala ya green etegeze bitala bintadde no green kwana kula kongo osize ready au byali bikute ngo inamo actually yali kala chei ededa na inanga mkala ene ya bajita maroon nga 16 years back nga minji siri wajo jesi omusajja ambuze buze bulungi fene ene mbufumbe chisingo tukozo chimanyi kufuna mbirozo omusajja yandiba ayenda obachi tufunga inago wategede yo bie bisingo tumalako emine nekati Nalongo nawe kwa experience jo ina omusajja ayenda achakulumia omuntu we kati nze kubwe natuka nasigala kugeja bugezi Olwenso ngati ze bange buli ekikolebwa omusajja yakikola mu budde bwe lulinga sinategeera kye bakolera basajja. Bwe nakula bagamba akula ya aloga. Ne ntegeera bwe batuuza omuki. Omusajja. Nasigala kulya bintu bye nakugejja kati wa mutu uza. Bulungi nnyo. Ah. Wali bwe watu. Kwasaganyiza. N'abakyala abalala nchi bayambako omusajja asose okusagasagana. Please come to me. By the way, oli senga ate oli Nalongo. Kwange biseera byedda bagamba omusaba omuntu okufuuka Nalongo tekyali nga kintu kyangu nnaku zino kyangu nnyo mwana afuna oluto olusoka n'azaala abaana bana nnyinagwe nakyalidde busoga maji mangi omusajja yabaga kubya omulundi nekyo kiri nnyo mu busoga nze mu buganda wano sirabawo nnyo bangi abalina amagi ago bwe gatyo oba bba abaganda eno mu Kampala bo baakola batya so yenze mukwa omusajja international wano mu buganda tuko sina mu buganda mu Kampala kuba mu Kampala balina bangi Nesi banji nga basoga. Soga balina amajindo zaba wano bo bagawola. Nulire nnyo batusinga okuzaala kubanga bo bagala nnyo abaana. Ate bali kunnacho. Naye Kampala wano. Ne bidaga tukozesa bingi. Nandi mwe muli tunda. Naye buli muntu mukubiriza ayagala ekintu kya green. Naye ensi yafa kubanga nnungi. Kubanga eraga green. Yes. Abalala gibali green bamukolerera. Bagula na mugule. Bagula mugule Dubai bagagga nti baina green bamala muteka mukachi. Bakola mukole. Bakola mukole kati nze ndi mukazi wa nacho that's why I love color green. Kubanga nze sekola ko se pimpinga okujja ko neteka mwaka sente ne shaping wa mubiri. Nenda bikanga mukwa musajja eba. Okola gym. Sigenda nko mu gym buchanza. Duwaji. Obudde abana Uganda bampamba bumbula. Nato obudde mukumbula. Nyine ebintu bingi byenkosa ku mubiri gwange okubeeranga ndabika bulungi nabaddeke yo nga mpuga. Ogira watu so kuja na fentu ogira uko. Hey. Ha, tashija kwa. Ogira uko. Adenga rwachi. Tuyaga tu bawagire. Kaja. Kwazi je wanda wabaita bat ya? Je na ugira. Ugira. Kwa Akashia. Akashia moro. Naye nagenda. Akashia moro wali wa swimming pool. Ayi buziga. Eh, madde ntida Akashia moro eka mo chandi na nonya swimming pool we. Neda. Pali buziga ene. Eh, anange. Naye nayamba la kabulauzi. Buli abakazi bonna bali okwa baddega bagamba Nalongo amabere gaziza abaana munaana mukyala bw'oteseemu ssente ogenda kulukuta yes I have 8 children nyinawo n'omuntu bebisanyo yakava ku mabere anti gwewaka juzi juzi wane oyo yerasti boni gwe nkyalinawo naye ate nkyanoonyayo omulala yes Nalongo mulinzi akomewo wanatuukira okuzaala munabate mubamazeeyo mu kibaya katonda gyatondera nedda gonatukozaalamu ajja kuba atandika buki naye ninayo Hey, aja moja kuba otani. Ninayo babiri. Naye nze omusajja wana kwaza kikaki. Abantu banje ebikaba byesonyi wadda. Abantu ebikaba bivamu. Afuna omukazi we na mugamba zaala abaana 12 nzimbe family yangu. Naye owagira owagira omusajja okubeera nga azaala mbakyala abenjawulo. Nkiwagira nnyo kubanga osobola okwasa omukazi omusiru n'akuzaalira abaana abasiru n'ofanga ky'okyevuma obulamu bwo bonna.
sobo zala munnalongo no labanga abana ebandisirwala zala ko munnabu Kenya bobo ino busobozo balabirire bulungi bandi kununula owagira omukyalo okuzala mbasajja abenjawulo simuwagira okujja konga ona amulemi ntife mu butonde bwe bwabakazi okulabo alabo nya abasajja tachitongerako kubanga sife tulabirira betuzala akaba by accident alenga wazala mu musoso wangule nigukulekawo nigukulekera obuvuranyizibwa kati ngo ino tubana omwana wonga mama era abakazi abakikola mba wanyo respect kubanze sikikola ngako mba wanyo ekitiibwa omukyala akera kumakya nawe era omwana we n'agula emmere n'apangisa enju oba n'agizimba n'amuweera I respect you madam bakyala bangi abasinga kati ate abaana omumyaka emito baafuuka ba single mothers mba wanyo ekitiibwa kubanga nze ku myaka gyennyina n'abaana benyina sinalabirirako yadde n'omu kama gwa kuwadde kitegeeza abakikola mukama abawadde amaanyi n'obuvumu bungi kubanga ndabanga kizito kizito kuba n'abasajja ekibakozesa ennyo okulabirira baki bakyala nabakyala nabaana kati bw'olaba omukyala asobola okihandolinga God bless you embeera ogiraba otya ebigenda maaso mu ggwanga Uganda kati kubanga mmwe bwe tumanyi abamanyi ku nnono abamu ku abo abamanyiiko ku nnono nga bwe zeetambula mu Buganda sijja kgenda mu nnono ndala kubanga buli muntu oba kangambe buli tribe erina ennono zaayo etudde wano mu Buganda kyavanga ku ki abantu okubeera nga oli akeera ku makya n'agoba omuntu mu kika basinziiranga ku ki okugoba omuntu mu kika okusalawo ekika okusalawo gamba nti kati naalongo kitone tukugobye mu kika kya oli weddira ki nti tukugobye mu kika ky'ente tokyali wante omanyi okwesirwaza kya buntu naye omuntu bamuzaala nga weddira mpologoma nga maama wange ndiko gyawo noli kojange yentale yedira mpologoma tosobola kera kwachira kwa mwamgo yemu chikachi mpologoma aba yazali bwadda okuja ko ngo omuse alobo omugobi obo omugobi kuba abafudde nebo mamuzala na mtu banyanti yentale nga mama wange aba amazo kubanga yedira mpologoma kubanga nayo tojina ko corporate wajisangawo ejo miziro ebyesoro bya Buganda wano byansi kubanga ne nebula yebiri mwabansokawo mwasanga bajeddira nsonga kirange je nkola ki jeneddira wabula osobola okunga ba mu nyumba yo ekintu kyebesiba ko kinene lwaki nkirese bwentyo hey, wante wali kika kina corporate ku muziro tekiriwo tamale mirundi junior mutabani wa tamale mirundi senior omugenzi kati twalabye obutambi obutambula ku social media cheko ba family ina obutakwatagana mu yonga yo mondeli naye kuluno ekiseera kino kyatu senti twatandiso bila bamuchi mu mawulire social media okutuka okulaba ne mu video nga mirundi junior mutabani wa tamale mirundi senior omugenzi kati agobebwa omanyi mu family nasina kuddamu nsonga eyo jagala nkulage nti abantu b'ekikaabo bambwa nnyo beta agabo obofuse bedde okumuwa obutwa n'afa mutte mangu kakikano koyagala kabeyagamba mu mirundi sumugobe mu kika kyenjimu nedireyo kongo mulankola ekyembizi Baganda bebe nyinyi bamuzana nyinyi na kitawe bali babye nyumba ya kitange munaku biri nga nakamuzika nga ne cement gwa mu cement za tanakala ako kam oina kalala yi na bine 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 otambula na bine nabye tegekedde nnyo panna mama wa mirundi wono mama we Je
Oyo ye mama wa mwami Kamale. Mama wa muzala, biological mother. Mama we. Mama wa mugenzi. Yes. Ya mugamba mwana ange jango ndabeko. Hmm. Kubanga we nafa. Bando bajja kugaana okola ki? Okunzika. Chikute chilagachi. Oli musajja mukuru. Chitegeza. Mwali mu obuta mu family mbaddenga mu obutakanya bulijjo ngera butandikira ku siniya ukitegeje bwavudde ku siniya wasi ku muto ekitegeza nti bulijjo muina ka empala ne ya manyi ngatasoba nakuzika nnyina nga baganda be webali eyo mvudde yo nchakuleta ochaleta Mbuza ali mutaka bonna abantu bonna nababazana nabo baafa gwachi taka leo nali alikongereza nnyo mwero waliwo musajja waagambi tugenda kukubiwa ko police ate police yebi yingirira mu ntwala mukisa kutegeza nti wabona beko lukiko lwekiko lujja mwe simu na nga kamera mani mutegeza nsi yawa ekyo gamba ensi ona chikachabwe ekyo chimu ekyo kubiri chikumazo dokulaga nti tamale mirundi abaddewo nga iziganyizibwa baganda baba nnyina biological ontegedde bulungi era yamwegayira jja mulabeko nga mulamu kubanga mukufa ko yatasubira mwana woyo muzikako bad chance yamusosokola ki okufa lwaki ebintu bino byankuteko nnyo ne binnuma tinza abekika baali baagadde okunziba singa saalina mu sente singa sikyalina waffe ekyo kyali kitya taata wange yafa bwe yamala okufa yanzaala bw'omunzi bad chance teba bad chance bwe yanzaala owomu taata wange nze saafunako budde bumukaabira wali muto nali mukuru kubanga buli kinyo nakyali kitagisa olumbo genda maaso nga banonyanze abemisa banonyagwe bano situjja musabira yazimbe sabe waka akakasisa lwaki temukamenyawo sempi jagano kamenyawo kwegamba nga buli mutabana gonna gutukira kwani kugwe kunze nemba gamba abafaza anti sina buzibu mwamu adda masakala metu nibo abaya faga mete nyumba ye Yesu byo ajagalawo sira buiza bujikola ki bujijjawo bujijjawo batemusaba mutambule mukole ki mugende nani batambula ne bagenda kuba nali nyiro yimirira ku bigambo bya muzeyi sempi ya DNA eje nyina yitata wange oba yali mubi oba yali atya sirifuna yo mulunjo yo mubigo ye yanzala nyino kuyimirira wo kululwe kubanga naye yimirira wo na kulwange nakola ki nazala sata wange bagamba yaita zala yatambula ku basawo banji ngano nyo mwana obudde bwe yamalanga ano nyanzo mwanzale sisobola kuyimirira wongo omuntu asazamu ebigambo bye ne mu sekendinga kuba simanyira tubakyenkana ki tata wange abaye akafa aina nali manyi basenga babiri abakyata abanyina ne kitaawe beera benakula mmanyi manyi aba balundi balina omuze wa nentebwe zifa nga agende walala kakati mba ndi awo nga bebayita ab'ekikabazi ab'ekikabwe baatuuka nga amateeka gatandikirawo okukola omufutu mwagala ku munaana olumbe tulwabizaawo n'omusika tumuleese mba mpita wali omwana wasenga amita David nga ngamba abekika bakola ki bazze ningaza abekika sibakola ki tobamanyi sibamanyi nga bagamba omwana oyo baatugamba alina olugezigezi tugera kumukuba ugwe ngaza taata wange nze nasikira nnyina yafa mpita maama we kati nga gwani yankuba mbu kubanga oli muganda we stupid wotya nze mbadde mukubira nangamba wanji maama maama kino kati mbugoyeko oli muganda wa taata wange ngalamire onkube never tekiri bawo ekyo kati bano kyekya abatuusiza waneeno kubanga bine abantu abo abekika balina akamanyiro nga bakumanyidde bakwata mu kyenyi ate bawefuirako omuntu mulamu wekanga ne wamwe tewakyaliwo nga babatutte kandi ze baali baneedde omusika gusirabangako nga gwe baleesa asikekitawo bwemale muleeta ne baŋŋamba munaku bbiri nga tumaze oziika kwayo nabina bebayogerana bigwakanya ne mbagamba ngenda yita polisi ebajje mu lumbe yatawange nsobola okukola byonna byenkola ki ninjagala era abeekandagga ne bagenda
abasigala onze era mu kika kyange kino nkigamba abandaba nkolagalamu n'abantu batono nkolagalamu n'abakolaganika nashe olw'ensonga ziri nyina ne besibuuza kubanga sibwetaaga nkuze sibali mu bulamu bwange abayimbi bannondanga ninga mulekwa ng'ekika kyange weekiri nga tebasobodde kumpeera yadde okumbeerawo ng'omwana nkole ki ate katoleeta amateeka amangi ennyo kubanga weddira nti waakalya nnyoko genda ogawe nnyoko ogaweko ku baana bo ekirungi bonna baba bazadde baneeza abantu b'ekika bantamera ne malamusanga mukafunda nga tuli waaba bwe mba musobola nvaawo mutuze ebigambo bya ssenga wabiwulidde obwo bonna obwo bulogofe twabuyita ayitamu ze ssenga wange yagenda ku malo kata wange n'asimangako ebituli yes nga kiki ennyo nga bagenda ne basimaasimako ebituli osanga bazimbyewo obusiisira obutono baakola buli eddogo lyonna ewaffe erisooka n'erisembayo nga tebamanyi munaffe abato twayiga okwerwana ku baali balowooza mbu be balogo ne tubalaga ate bo batandikira okuloga nga ffe twayiga dde okwerwanako kyova olaba ensi tugisobola tata wange ne muzimbako ennyumba ne musako ne kufulu kati ndabe addamu okugulawo kati bakyasimawa kankubuulira abo abantu b'ekika shaani babi nnyo nnyonya babeegulumiza abeeyita ab'ekika babi nnyo basinza okubonyaabonya ensi eno abaana bangi bali ku byeye baweereza ssente ab'ekika ne bazirya bangi kitaabwe yafa ne babagoba mu nnyumba nakyo kituufu bangi abaweza ngenda kuza wano n'atunda ennyumba y'omufu kati nakoowa emiziina egyo egyeyita mbu nze ndi wakika anti nze ndi wante anti nze ndi waki ente tetyaginako obuyinza nze oba oli wakika kyange nga omumanyira nja kukukuba nze ente tewali yagitandikawo omanyira nga gwewali omanyidde ze kyagala muntu yena kumanyira mbu wante nedda nyina omusajja nyina abaana basobola okunkolera ng'ekika kyange kyova olaba nzaala bangi banzaala tya okola kika kyo yes era ekyente ekika kirungi nnyo nga kikumanyi naye omuntu yenna shaani atandika okukolesa ebigambo by'obulogo tyatawo teyafudde wuuyo ali mu ttaka muleke azunge n'ensi papapa oyo omulogo omukubanga eddagala lyene limuddira kubanga aba mubiye yamugobye n'ekisapatu kyadde ekisapatu lyabadde gi kale nze nakowa aba bayita basenga kubanga ate nze mu b'ekika kyange abansinga okumbeerera ababi beba abantu senga wange abo abaali baganda batata wange bebaŋŋamba nti ennyumba kitange yagiba wanze nzimba endala yagiba wanga gwe teyagamba gambye ensiisira yali nnene nnyo emmanju ne bampita okuntegeezako nti andi kitaawo yafa agambye nti wano ennyumba basengaawo bagikozese gwojja kuzimba eri waggulu natunuulira omukazi ng'akyogera ne mubuuza naye mukwano olina amagezi ne mugamba taata wange yadde ayinza oba abadde musiru era nga tesiri wala tuuka awo nga nze omwana we gwayagala ennyo gwayita nnyina kubanga gwewasikira maama we nze ngenda nzimba ennyumba erala nga taata wange abadde yanakasasirako emwasula nembagamba tekijja kusoboka olutalo ne rusituka nembagamba waba bwato bwe yabagamba nze muwala wa sempijja ŋŋaanye nze nampijja nkoze eki ŋŋaanye kati waba yakuwaawo waawo okozesaawo nkulage nti nze muwala we nembagamba mbamaga kundaga maanyi amwedde tufight nga nwanirira taata wange afune obwenkanya nga yakakola ki nembagamba tebabalimba nti mugenda kummanyirira ewaffe gwe nninda wenna gyewannyoko naawe nira wenna gyewakitaawo gwe mutabani oba muwala we ondaga amaanyi gweyagala okukola ki ne wano ewaffe ŋŋenda kukubirawo ate nkusibe kubanga eba trespass wano si wannyokowano si wakitaawo nzayogera wa taata wange era siwali njogeza maanyi mukwano nabawangula waliwo bwe ndalabye ku social media babagamba akati gwe junior byokola tobitegeera wa abantu abakulu ekitiibwa bajja kukolimira taatawo gwe eva gwe wali ojuliriza kakati yavaawo olaba wogenda ogwa mbuzibu abantu bonna aboogera ebigambo ebyo balina bujja ku mwana oyo ntwala omukisa okutegeeza omuntu yenna alina ribert egamba ntata wange yafa agambye eno nebeera nno agirina oli gwayogerako si kitaawo lwaki oli concerned lwaki olumwa nnyo okubanga omwana agenda funa ebizibu atali mwana wa nnyoko muleke abifune yakafuna bimeka n'abikuyingizaamu tengeri gy'omuyamba ennyo ti junior yafuna ekizibu luli nenkuweerayo sente zange ne ku mulundi guno junior ozeemu onoonya ebizibu muleke obuyambi okubuga bajja batabusabye kambabuulire gwe olwaleero alaba nyina bangi nange be nalabye kambabuulire ekika kya mugaso nnyo nga kikubeereddewo kituufu oba ontegedde bulungi ekika gasi yamwereere nga tekina kyo kikuyambye tombuulira kika nga tekina kyo kinyambye nze nyina mubeekika nyina mutata emma nyina baba bange baba seeka ne tata goodi senga wange lanjaganyo yafa nakamuziika era abalala sibamanyi simanyi n'abaana baabwe saagala nakubamanya naye amuveryokke kuba siri mwavu omuntu ali obuyiya talina sente sirina kyembaagaza kubanga nyina omusajja ye taata wange
nyina omusajja wange gwe nyinyira byonna ebiganyi yasobodde okumbeererawo ng'ekika kintawaanya n'ayimirira nange naŋŋamba support gy'oyagala bino byonna nno gye byava byava famire kubanga mirundi siniya omugenzi yali ayina obutakkaanya oba obutakwatagana n'emmengo yamala kufa famire n'egenda neyeetonda emmengo kino kyekyavuddeko akabasa olowooza nalabye omwana omu omulenzi ng'agamba oba ye mukulu wa junior nti jajjaawe bajjajja baabwe beetonze ku lwalu nnyumba yabaki yabajjajja naye bajjajjaabo bulijjo we balinga ne mwami emirundi mulamu obajjajja baabutegedde ddi nga bamaze kufa nti balina okwetondera nga bajjajja b'enju nti balina okwetonda yabutegedde ddi ekitegeeza batiitiizi abadde wanumani ame abadde yabagattagatta n'abawangula agamba kakasa n'omwana waajo abawangula mpozi nga basemutte kuba omujaasi azaala muki bwe ndaba abamu bagamba kale mwana gwe azaala mujaasi anti tewali ayina ntaana ya munne nze lwe naafa sirumanyishani ewaffe tulina amalaalo mangi baafa mutaalo lwa juniya okitegedde buli muntu alina entaana eri alina okukola ki n'oyo senga wa juniya yagambye munno akoze ebikolo katali mu ttaka naye essaawa yonna alina okugenda mu ttaka kuba ne bajjajja be bali muki bajjajja be okufa baakola bikolobero ki okufa kiteekeddwa nti buli muntu alina okufa oba oluganda yange olutegedde naye nze ntwala ki kyenjagalako okutegeeza shaani nti bagamba osaaganga ne gwali okoze ki ntwala omukisa bategeeza nti nze okubeera ow'ekika kyo akingattako ye taata wange bw'afa nze nyinza n'okuba siri wa kika kyo kuba yakingattako nkuyite taata yakola ki yagenda yafa kati gehoka wetunulemu nga lunaku nga lulira luyi mu bulamu bwange onyambye eki osobola okuba nga obaddewo nga tokimanyi nti nasoma ntya tomanyi nalya ntya nakati nyina omwana gwe nalaba yavaayo nga yalwala amaaso lwakabira kitaawe omukazi yamujjanjaba weebweru omwana omu ku baana kyanakyali kito kyeeyavaayo omujjanjaba teyali wa kika kye nalaba mukazi weebweru yatereera kati simanyi sidanga mubalaba mumaki kubaffe ensonga bwetuzaba mumawulire bwetuzitwala siddanga mubbalaba naye nze gwe nalaba yajjanjaba yali litakaggwa bwe baseerabidde nalabye omusajja oyo omukulu ng'era agamba nti juniya wa munanfuusi nti sente za state house taata we yagamba tebakubiranga ba state house naye baazeeta mu ddwaliro n'agamba pulezidenti Museveni mukoze ki era n'ayongerako n'agamba nti ne mu ddwaliro baali bagobye maama wa juniya okujjanjaba nti ye yayimirirawo n'omusawo n'agamba taata we baabitulamu ne taata n'amugamba omukyalo ono tomugoba kubanga yalina okujjanjaba era akujjanjabye naye ng'alinga alaga nti omugenzi yafa yabakoowa nedda bano ate we omwana mutegeeza nti akyali mwana aleke kumanyira muka kitaawe n'omu gwataakwana naye lwaki nkimugamba agambye nti juniya yalina okugobasenza setawuse ezaabaweebwa ne bw'aba kitaawe yafa akkiriza nti pulezidenti Museveni musonyiye nga ye omwana teyalina buzibu ku setawuse waddemba okulya zona endala zibamuwa kati kubanga ne kitaawe yali akyasobola okwogera ne vidiyo gye yasembayo okukola yafa alwanirira mwana weyo juniya ng'agamba omwana wange tannabba ku ssente twagiwira abali ku social media nga waliwo yagamba tiyaidde sente z'omulwadde n'avaayo n'agamba omwana wange tanalya ku sente baaziwa bebekulu yezikolaki yeziterika mbere omwana we gwabadde ayomba naye nkya n'eggulo oyo omwana si wange tamale neesonyiwa nga bonna beeyisa bwebamala ne bakkaanya kati gwabawadde asobola okuddamu taatawe yamubuuza lumuvu juniya naye tamale nakukolaki tamale onjagaza banyumiranga nga babeeraawo ababiri nga basooka ne bayombamu eddakiika nga kkumi ettaano eziddako nebeekuba obwama gweoyagala afukamire ng'akubuuza gw'otaayola nga nekitawada alina obudde omubuuza namuga netaamala onjagazaaki taamala lwaki tonneesonyiwa kati gwe gw'otaayola weyagala ajje afukamire agwe mu ttaka nga neyamuola abadde asobola osaaga naye n'abondinga naye nga muto munne tagenda kikola kubanga kitaawe teyamukuza kufukamirira gwe naye teyamufukamirira omuvubuka era yayongeddeko n'agamba nti mubadde nga mumulaba nga bayomba ne taata asiiba avuma muzeeyi nze mukubira amasimu gange takyagakwata alina eddembe oli yali kitaawe yandifudde amuzaalukuse naye mukufa kwe yafa ayombera mwana woyo gwatayagala ate nga bano balinga abalaga nti weyatuukira okufa baali balina obutakkaanya era ne mukufa we yalwala ekifaananyi kyetulina ekisembayo juniya yaliyo mu ddwaliro nga kitaawe yamuyise ne edikenzo ne mukazi we kyekifaananyi ekyasembayo kitegeera so omwana oyo aleme kwenyiga mu ntalo zatakola ki kubaffe abantu abakulu era tuzimanyi nti weeziri maama wa juniya namba bbiri ontegedde bulungi mukubanga namba bbiri ayina empaana ezimulika ezamukyala mukulu n'abaana be oba onfuna kubanga ngenda kuwa ekisampa erabika mu mawulire mwami taamale yafa
bwe nawulira okufuuka nalinva mu kyalo nenvuga mpaka zana gye mpulira bagamba tijali omwana gwe nali manyi agwa juni era gwe nagenda osaasira nendo tukezana nga maga maga ba TV mba mbali ya honi banja kwa interview nga mwana yosimukola chie chie mvambu uza kubama uye nti junior ya aliludawa tia junior ya bagambi bajamu tata wa mlinzi wawe wa gwele nchi tawe kufano nobele mnyumba yewa mwena kubili nga togenze wa jiba mtutisirizanga wafude chia ali chinene nyeri fabaladu chama lotula ganti mpana neri wakati ya weza no kutuwa mwana kubanga mkufewe nabina bivao awana wane bajaya ya neba la beani chitawe tebali nyayo jine ya agenda kuchachi fabantu wa kutu wali tulabembele yo nilo kupate bitu kuata kwa ya tituwabi kolachi tituwabi ingira mu shani mchika mubamu kusobaga na kuonji tusobola kujio mwana luanyi zene mujane simu mumulikodi inge mumulikodi inga omwana alabi inga bali za wewa yeta gokuwa ila juja wenda kusa angenda kuwa yosente because I have it nze nso zimu tuusiza ngenda kuzimu sanza nzimufuwe ngende mbuzene ku mama we kubanga junior wejeya tugama ntaina mpisa batulimba anti zo buntu bulambo yalaze sobola butukako si musobola ngatendi mukazi na atazayo yadde nze tosobola kuyimirira gwe senga ngalaye wazala abana novu mu mwana nge kisirani ngantu dawo aga matama mba mazoga isamo ruyi olimba eh nyabo nanta olisenga we namulabi yoma nyabo muntu okuyimirira maso kona agamba mu kisirani gwe oja kufa obungeta na yayi ne bisirani biyazala lwacha kisiba kuwa munne Itaina babe olisenga tasoboka olisenga ina amanyi nze namulabye naye ina abana omuntu yenno muzadde shantu ine bigambo byetukomako cho kitufu omwana yali takuvumie iya gambe tata amazo okusala omukitiibwe ekiyitirivu oina n'omukisa kyakwita kitaawo nze abantu bempita tata ewaffe bakikolerera seta ema mpisa ngo omwana yatwaki muhitani tata nyina ne besejjukira nti mbaita batata nga mwita mwami gundi kubanga nze simutegeera bulungi bwe tuna mu lugendo lw'obulamu bwange sinawe mulaba awo kunziko mwami wange yagula wakati munayo manyira mpola ojampola ojampola mukwano kubanga mbeddewo without you mbeddewo abayimbi bannonda ne banjula nga toliiwo nsobola okwensanga omuntu akutte ku kiwewa nsobola okumugwa mu bulago bwe mba musobola kubanga yasobola okunnonda nanzija mu kyalo nga ze kuyimba nandeeta e Kampala kakati gwe ataabeerawo mukwano tondaga nnyombo olw'okwali muganda tango olina okummanyira ebyo birina okukoma olekerawo okumanyira abantu ekifaananyi ky'omuwala kyafulumye oyo yakwata vidiyo waliwo omwana omuwala yayimiridde n'agamba tata wange abali tasulangako bweru naye nga yasobola ozaala aba junior abaana nga bataano abali tasulangako bweru kati simanyi bali bazaaliranga mu luguudo abaana mufe mu ntalo z'abazadde nga bamaze okufa oba buli omu alwanirako maama we okitegedde saidi ye junior nyina yazeeyoko na maama we ne bamukuba bwana tusa kufuluma nadda n'agamba sijja kulekera wano bate maama wange maama fuluma tukole ki tugende oyo sinaka kufuluma nga yekalakasa amukole ki kwa sana afuruma bulungi naye nagamba yachi ndeka mama wange wa nadda anti keka video naye nadde neunya kubanga walwa abadde bagamba video nti kino kiringa ekipanga lwachi yasose na agenda nabo yasirikide nga atuse abweru nagamba mama wange bantu emulekedde sibachi sibachi musajja yemuse na agamba kati mwana huyu agenze munoze ekikaji obo mukola chi yo mtwala yo mtwala uko nakuba kumanyira mama wange Uba fi obutakanya fyatu ino obutakanya n'abantu bangi no mwana lwemuze lwemukutte kamera lwemumugobye Duma kwa weta polisi nti mumugobye wakata damu kulinyawo. Wota agula, tamari ya gula makagi. Gula tumagala kumula, bata ginda kuja makagu. Kubanga nechita weja amuguza agagate kemua abana be. Yachima nyanti mbadete mumuagala kubanga bili kuliko di. Nyinabia yogele dena gambo wana ngejiango ndabe koba nbaja kugano kuzika. Eye mpala neba nene nyonga nenyo kajima ilaso kule miso kuzika nga temu wana wo. Chitofu. Chise geza bibadili manyiki duanti wa mwana we mumubonya abonya. Katemusawa kwa gala mwana wo. Mkuru wa junior. Namulabye ko nga agamba nti ye junior ajje ebintu bino mawulire nze ndowooza babaliwa nze bali mawulire nze nondowooza nti olw'okuba mu kugenda mu kwetonda junior yakola zi live waneeno nga abanenya nti lwaki bayogendayo kwetonda biki biki ebyo byonna byeyayogerako nti ndowooza kino baakikoze kumwesasuza lwaki yagenda ku social media anti ntwala omukisa kutegeeza ekikufuula mukulu w'omuntu kumusinga ntegeera ne tugenda nga nebitiwe bimu bibajjako bwe mba nga nze omuntu onsobeza ayogerawo inakola nsobi gye nakola olukiiko lwabadde mu bajjajja abakulu b'emitu banaab'ekika essimu yabadde nonamuki kyenjagala ombuulire ekitegeeza waliwo omupango waliwo omuntu akiri emabega kirina omuvujjirizi tijagala muswaza omwana oyo mu mutulugunya kuba ne kitaawe yamaze okukola ki oba baagala kumunafuya nga bamanyi agenda kudda mu kifo kya kitaawe nekubanga kitaawe yamaze okufa juniya nkukuutira ebigambo bino njagala bwe mwana mugumu teri ali kumanya kusinga nyoko na kitaawo
abwoya abakulemeddwa manya gwe ogenda okwemanya ne boolizaala akukutta obubi mukwate bubi tayimuzifo akutta obulungi mukwate bulungi era obeere mwetuwaze gyakolaki gyali naye ffe boolaba wano ebika twabivaako dda twabyesonyiwa naye tukoze ebintu nesaine tuzifuna alhamdulillah nga tulina sala ya kikana egi tulina bikolimu zebasenga bange bakeranga kukolima kukunamira amalalo gata wange kuzimbawo obusiisira nga mpaka si wanga ajjawo kano enkya bazimbawo kalala kino ekituli azukuye yanyumidde yagambye tijuni atumwanirize atugera sooka muwaka tugera sooka tumufunire yakawala nti omubala gwawe guvuga wompaakawala ngaebbanja liwedde bane kambabulire ekika kirungi nnyo twandibadde n'essanyu nga tutudde ngaawo nga bagambatabe ekika bemmamba baabaawo naye kambabuulira ebintu byefitina byayingira mu bantu befamire ennaku ze tubonaabona lwa famire zaffe sengaawo otwala omusajja agenda kuwasa abaana be baadibira ku lujja n'ateekamu eddagala ebbi mu mmere amaka gamala omwezi gumu reegyo mizuyinazuyina gye mbayita basenga nobeere sengaawo nga yakuloga ku makya mutunto omwana wa muganda we gwe yandibadde ayagala ennyo nga yayagala obulamu bwe bukolekinze senga wange yogera ekigambo n'agamba anti mwe mulabe mwafuna ssente mulowooza ffe abanaku twavuma katonda ne nazo zijja kuggwawo ntwala omukisa okutegeeza nti teziggwangawo senga bulinaku olukya mukama nnyongera endala mbala oli bwakolima nnyina ataano katonyera kakadde ekyo muddemu okutya ebyo bisaani byabasenga ebyabaloga ebyo byesimbangamu obwo oba olinamu amaanyi mubebwakolima tebikwata nze abaali balina okunkolimira abanga katako baafa bonna maama wange yannyonsa yalina okukwata ku mabeere n'akolima yafa namuziika bukoma nsimbi sempijja gwe baali baagala okubba ewuwe we namuziika gyali emateete awo bwe balina ebikolimo byange kubanga bwe banvunaanyizibwako mwabalala muli babbaliza be bambi ee bw'olaba sikufukamiridde tomumanyiira nnyo oyinza okukwata nakyo nyambye mu bulamu kati kino kirekawa junia n'ekika oba famire okutwaliza awamu junia atali bulungi se gambye n'abaana banzaala bwomu junia alina abaana ba mama waate abamu bakulu junia alina abaana ba mama nyana omwana omuwala gwe nalaba awo omuddugavu lwe nali mulumbe nga ngenza ekyengera kuba nte bwe natuuka eri nga junia taliiyo aye navuga ne ngenda ekyengera kuba neeri omulambo gwalinako tegunatuukayo nsaasire gwe nkolaki gwe mmanyi era ne ngendayo ne musaasirako nentambula nenkolaki nentambula ne ngenda junia yalwana nnyo okola emikwano emirungi gigenda kuyamba nnyo okusinga era nalabika pate nga balaga bamwaniriza mukika n'abavubuka lwana nnyo okola emikwano emirungi ekirala katonda w'omunaku ssente ekika tekirwanyisa muntu mwavu kati gwe bakulwanyisa lwalinnya liruma abalala abatalinaekyegeza bulijjo nabo baagala okujja mu kamera era ensonga lwaki kati mwebali kubanga ono omuvubuka ye ono lwentandise omulaba mu kamera ate juni yatogeza n'ojajamya erinnya si buli muntu ayogera ntitumuddamu yiganye okulwana entalo z'akasirise ffe tulina wano abagenya batazunza njoki gweyagala okyayirako gwe tukyalirako yee abantu bategere nti okumanyira omuntu gwetwazaala si kyangu ajja kutuwuira bayagala okyalira kojjanga abakyali nange nina be njagala okyalira nga tubakyalirakyalire twakowa akamanyiro fena tafulu obusungu nga bungi kati zebaali banzibye ennaku olowooza toli kuwabya balala balyeya wempabiza awabe atawabye eno ndowooza yange gwe kwisiza obubi tondaba nvaako nze abantu b'ekika bantama nkiddamu bantama sibaagala era siribaagala wabula abo benkolagana nabo mu kika kyange benjagalayo ntegedde naye nze akakamanyiro kwakagulumiza bwatize bwe nasikira jajjawo egundi ze jajja senze namutta gwe wasikira omumanyi n'amalalo gye gali gonsinga omumanyayo kuba gwe musika genda kwoli gwe wasikira omunyonyole nti nkuvumye najajja nja mumunyonyola nti oyo gwe walekawo musikawo mubbi bw'olabanga mumitingi z'ekika zitandise okutuula shaani omanya olwo ebintu byebyomufu bye baagala okubba teri mumitingi z'ekika etuulira bwereere mubbi bweba batawaanya bweba obukambi bwolaba obutalera bwe buva gwemanye omwana lwabanyiza omulundi gumu ne mumugoberawo omanye ekika emirundi ekimala nga gikuwoninga balina okukwita baga nti mwana gwe twakuwoninga luli wakola gwoti bane mu nsonyiwe netukusonyiwa n'ogenda luli n'ovuma katikkiro netukusonyiwa n'ogenda luli n'ovuma gwoli netukusonyiwa lwaki mwana gwe otuswaza amazima nga n'ensi era bange ensonga zammwe omwana mumusonyiwa emirundi egikolaki omwana ne mujja omunenya ne mujja ne kamera era kwa yonyini ne mumweyambulira era ne mumukuba ebigatto era ne gafuluma agobeddwa mu kika era ne mumugoba ekitegeeza nti abadde balwanyisa kitaawe be bali mu kulwanyisa omuki omwana bavudde ku taata ekitegeeza balwanyisa linnya kulimalawo kati balaba nga omwana ne bamusanyaawo tamala aba akoze eki junia entanda yange gye nkusibiira totankuula ntalo ku bantu batakulinaako ki ntalo ntalo naye azitankuula
Okitegedde? Zitankula. Abantu bale bakati bakuyina ko ntalo, tobatankula ko ki? Ntalo. Ntalo. Wabula omuntu wekikai nago baddo kimanyi kuba oyo mwana amanyi bingi nze byesimanyi. Amanyi abantu badde bakola kitaawo kutuka okubanga jajja wamuyita mula bako nga akimanyi tajja muzika. Aina ensonga izi amaize sikola ki? Zetu tamanyi. Ntwalo omukisa kutegeeza nti buli abadde omulabe wa kitaawo tomweraliikira kitaawo yafudde atuusizza. Wabula buli akujjira mu mbeera embi ey'okumwenganga kubira kojja. Kojja. Tujja kumukyalira. Kojja alina abagenyi. Alina abagenyi abakyalira abantu abasalimbira mu compound esezaabwe. Akubire kojja owuwo oba owuwe. Oba olinayo owuwo. Nkire ssaawo. Akubire kojja. Yamumanyi kojja gwalina okubira. Ntwala omukisa okutegeeza nti fe abamu singa swali bakulu bamanyi nti omukulu aloganga. Nze singa nagwa n'eddalu. Nze singa wange yakolimanga ku makya. N'akunamira amalaalo. N'asimawo ebinnya. N'azimbawo obusisiro obutono. Olwaleero ndi powerful woman. Byankola ki? Senga wa mugaso nga agukulaze ng'omwana omuto. Senga gyali. Gyali ye mukyalo. Nze ndi Kampala ndiraniro dino mwana nyampasi. Sisobola ne bwafa sola genda. Kyona kimala. Togere ekyo. Anti tomanyishani. Tokyogere ekyo. Okufa nti kiba kirala. Anti shani. Oba olina okusonyiwa mu kufa. Shani. Muntu no. Tata wange yakola ki? Yafa. Abantu bonna abambeeredde ababi nga tata wange amaze okufa. Sina kye mbaagaza kubanza abanzaala baafa. Ndi nfuuzi. Anti Bible etugamba okusonyiwa. Nzija kusonyiwa nga natera okufa. Nja kwenenya mu masankalamento. Oba mu muzikiti. Nja kwenenya nsonyiwe nga nolwa mwami tamale bwe yafudde asonyiye Pulezidenti Museveni. Oba oluganda olutegedde. Bwe natuka nga ndaba. Anti omanyi ki obata omugenzi mirundi yagenze okufa nga tunamwadde chance emanya nti kati si kyalina lugendo kansonyiwe. Omanyi chance ki oba naawe osobola okukwata chance yemu naawe n'osonyiwa. Nze nyina ebirungi bibiri. Tinze shani ekintu ebintu byonna byannema naye okwesonyiwa nakuyiga nnyo. Okwesonyiwa. Nze shani gwe nsobola okwesonyiwa n'enkufiisa nga sikulaba nga sikwogerako. Weyongere. Nga na buli ekikwatako kyonna. Weyongere. Nga sikimanyi. Kitegedde. Nga mawulire sikulaba. Yetugamba abantu ebyo. Nze shani manyi okwesonyiwa amapiwa nyalwanda ni woman yamwe mulundi woman buli gwanga lyonna ndyeyita. Kubanga banzaala. Weesonyiwa. Kiba kiwe. Bwe ngamba tekyo nkirese. Kiba kiwe. Nze unasobola okunvuma mu mwaka ne ngamba sijja mwanukula. Nga n'ebyanvuma tebinnuma nga sibiraba nga sibiwulira. Newe musisinkana tomulabawo. Nga manyi nti yafa. Nga takimmenya nakummenya nga ndyokke ne byennyina okukola ng'oyo namufiisa nze nyina amalalo mu mutima. Neŋŋamba oyo yafa. Wakolamu ekijja. Nenyina amalalo ku mutima neŋŋamba. Buli omu olina w'omusa. Neŋŋamba oyo namuziikaawo ku ddyo. Era nga nawe mulaba siri munyiivu gy'ali. Kubanga namukola ki? Ate eky'okumusanga n'omubuuzaako n'omugawuli oyo. Gwe nafiisa mba namuziika ate babuusa omufu. Osobola okuzuukusa amalalo ate wagesobola mubuuza n'anzira. Amaata abataliiwo. Aba yafa ate oyagala mbuuze malalo nasitegeera. Naye n'oyinamu ku busungu. Ontegedde bulungi? Kati ntwala omukisa okutegeeza nti njagala oyiga okufiisa abantu abaki? Abalamu. Ate okumanya mwana gonsa prize nze tonaddamu bantu awe bali mukwererejja. Ntanabaddamu. Ate era nsaba tobaddamu. Ate video egenda etambula nti ekika kusanyuka nga ndaba yayogera nkadde. Nze okuba enkadde nti nakyo kyayogera kituufu ekika kiyamba nnyo nga mukwatagana shaani. Ekika bwe kitandika okugyamu abalogo. Bwe kitandika okugyamu omuntu agamba mule kitaawo ali mu ttaka. Nagamba nti kisirani gwe nga nenyoka atuddaawo maama wa Junior yawakuza omwana mukazi gw'osaana ekiraba osaana yennyama n'onywa mukasupu. Nze tosaafuma mwana nga kisirani nga ntuddaawo. Nesigala nga ntedde meeting egende mu maaso. Kati ye maama Junior yavuddewo. Mbayinga twala kisirani kyange kubanga nze nkizaala. Maama Junior ye yavuddewo bakafiri mukatuweereddaawo. Ne bamujolonga buli kye baagala. Kubanga mukazi wattu musirifu era omulaba kuva dda. Naye nange nkutabukirawo kituuka ku mmange. Okitegedde? Kati era ekyabadde kikomezaawo Junior ogwokubiri yategedde nti bano abantu. Bagenda kujolonga maama we ate nga amwagala nnyo. Nadda amunone kwe kumugoba ne sapatu gye wakoze ki? Nze nno nadde manyi kiyinja. Nadde manyi kiyinja ne ngamba mukazi tatu omwana waabwe. Yoni yabe ebigambo bye nkugamba kumanye wamu ekyengera kubanga bonna agayalirirawo bajja kutwalawo. Ate ku lwawo. Nkubuulira nze baali batutte waffe. Baganda batata wange. Bennyini bazaala mu nnyina ne kitaawe Bereri. Be baali bangobye wa tata wange. Ekirungi omu yafa ate baali batono. Neche kiba kibatta n'ebintu bye batakoleredde. Che kibatta n'ebintu bye batakoleredde. Era tokkiriza meeting ezo okujja ekyengera. Wabula naawe abatakwagala weebale nnyo genda mu maka gaabwe kuba balina abaana. Weebale nnyo okuba n'onyaako emito entondo. Tuule ewatatawo. Tuula mu nnyumba yo. Ate weetambulire nnyo kubanga ebigambo omusajja omukazi okira byayogera biraga obulogo obusezi ne fubitizi. Senga ate gwe wamukyaye nnyo n'okusiiga. Oyinza kwogerera mwana wa munno bw'otyo. Nga ne nnyina atudde awo. Yakukola ki omwana?
Tewali. Omwana bwe ndibadde musobye mumuwaye chance abetondere kuba kyabadde kimulese. Singa tiyabadde kwetu na tayandize mu lukiiko. Nebimu kubyabalumye baga mwana yazza tudati. Yes bwayina kutula. Kitabo yabagulira entebe ngumu. Bwode bakuze batula kati koyagala mtu uzamatiitiri munnaku. Eh? Kitabo yabagulira entebe bakuze batula bwe batyo. Ne nalonka nkubuze. Abana bo bali bakubiddwa ku muggogwo. Mbakubira ddala nga nze nkuba. Anti nga gwa kuba. Naye nze teriye mulala akuba. Gwe weka. Salongo baiza yo afa yakuba abana ne kati ali bweru nze nkuba. Kubanga engeri gy'owolereza mu junior. Hati ze jagala nnyo abana abano bakuba. Ate mba kuba nyo songa nti. Nyina bate kateka kubanga simanyi dilwe ngenda kuva gye bali. Mveewo. Bekiri. Ensagala nnyo bamenye. Ukitegedde. Nenze teri muganda nga imira nga mbana bange naba joga joga nga mazo kufa. Simulabanga. Tebakisa tebakikolanga. Gwatabadde mukwano gwange tulibera mukwano gw'abaana bange period. Binanti obyogera wano kubanga buno bu video abantu babutereka. Mirundi omugenzi yayogera na. Nze mama wange, tata wange yanzala nzeka. Mama wange tuzala abaana aba. Bana. Ababiri tukolagana ababiri sikolagana nabo sibaina ko buzibu. Kubanga mukika mbera mu abantu abavu ennyo. Omuntu jako mu kubera omwavu ennyo abana omutima omubye ennyo. Atandika okulwanyisa gwalinamu omutwalo nebajana gamba munnaye mwana wa nyabo njagala business n'omuwa sente lazima era asigala atasanyuse kyesobola okugamba kati sente zaaso zikozesa nate nazitwala kati ntola mukisa kutegeeza nti tota wana kwekakako muntu yenna nga mwete nga amaze okulaga nti simusanyufu gy'oli kuba nekitaawo bwate bwakoze eki bwabaddira n'abazala n'abaweerera ontegedde bulungi taata woyo abadde omubi yetunda famire yamwe singa situbamanyi bwekiri Iri yabatunda singa situbamanyi. Tobako muganda wogwo wabudde kuba tebamuzaala mirundi ebiri. Awuliranga akusobola kunoonya kube nkubira omuntu oyo. Naye walirize. Waliko tisa tisa nawe. Nidda. Ngotusuubiza bagenyi. Kati nze muganda wange mbunga noonya nti no mbuno aze kunkuba. Mbaze kunoonya kubyataate. Nga ayimiriddewa. Yatuuse dda. Nego tisa tisa simanya nga tusindika abagenyi. Alireko. Oyo atasobola kunkuba nga tata wange mulamu. Mukwano batokyankubye. Anti yakuzala yakola ki? Yanza. Kati goba jide mu capacity ki? Nti bakuzala ebiri. Anti ye mukuru. Wakalya nyoko obukuru. Obusungu gabunji. Agenda kuwe kunyira tayina bazadde be. Naye kakati. Kale shani nze nakwa wemboze ekyo. Essaawa zino. Anti kati wajikowa naye kati ebisere bisinga buli lwola be kyefaana anyindize ekyo. Kinnuma nnyo mbanda kinjijukiza. Omukazi bwe yabanga ala mulyango gwa tata wangabo yabawe enju eyo. Negomese yakanaana. Bako baka bosindika eri mu ba family abebika abantu ba family yo naje muri mwatutama mulekerawo okubanga ebintu byabana kuba ekitano kya baku bya meeting bukukulu bwa kubba bintu chegeza wali wechi ekiga mabega chetu bali ne chidi behind che mutana bakuzula onajiranga bagamba omwana twa muzalukuka echengerawo si wabwe chegeza onajiranga bagamba taddamu okulinye echengera nenge echengera achogera si yagulawo Olobatu teo. Ne yagulawo yafasi mukwano gwo yakyogera. Ne kati alaga amaanyi kubanga oli abadde abasobola yakoze eki? Yagenze. Tamale njagalobere powerful man. Njagalobere wampisa ate eronda ze challenge boy. Erinya erinya alikozese kyeya kyerino ko. Kole mikwano nga tatabo bwagikoze. Kubabe ekikale bamwesonywa yanonye mikwano emirungi. Nawo ukyasobola okugikola. Kubanze yale wano wende sawuli anti junior afunye kizibu nesi wayo senti. Shitagedde haina mikwano emirungi esobola mubeerera waina hamu aina yasini hamu aina bebekuru shitagedde ajana funa nabalala kuba nabo nabo tebamuzala nabo ajana funa emikwano emichi emirala juni yakola nyo cent abechika balanyisa mugaga nalinya buli owechika funa cent bamuita mulogo abaya yabawongayo nze bino mbira byennyo kuba ekikanze mwa mikofire yanonda nalaba filimu ye kuba ekika ninga mugaga DJ Kofi Omusa jo yaddawa. Je ali waje. Abera kalungu ye mulimi musajja mulimi. Njagala nnyo mulabe ko gwa jo kuntu sayo jali. Je ali kalungu ye mulimi asinge kalungu mugagga nnyo. Tayina entalo za abakika kubanga ekibalwanya. Yaba yagalaga bane port ajitunde ona ine ibanja kyalo kiramba. Tema na budde bwa bana kubayomba. Onzijukiza DJ Kikofi. Nyina mu yebi gwa ita budumulas. Abe chikaba amulogane bamu ne tumubikana okumubikanti afudde nga bamubanja lubale. Jabudumulasi yabalubale wabwe ya muina chovola baya ineri nya chovola okitegedde bachentege baya muzayo abechikane bamufukira abechikaba amukola buli dogo lyo manyi munsi shani
oyabudu yali afudde nze je kuchaiza abantu banji ngabogera kubye ngabogera kubikabya abwe abudu mulasi tuina wetu mujja mwangu wakufuna otegere nti junior si ya sose andi femuna ebine ebintu emuntu ayite tubimanya manyimu bamwe ebintu emwe ebijja nola bange chipya nenga abantu banji experience abalala tabanafuna mufunyi mukisa kamera bakola shi kubana ngayo byantukirako nali siri mawulire yate mwabitegera nize basenga bange munaku biri bali amazo kungobe watata wange yaba wawo munaku biri munaku ezi omwami wange na ngamba what do you want nimuganja kale abunjagala babagobe wafe na ngamba kale na yenda bulungi omwami wa amanyo kutoka na ngamba yagala chi mama lwacho okaba nambuza abo bebani nimugamba baganda batata wange nambuza tebayi na wawe nimugamba bayi na ujaja wange natunda wo bafumbira ne baganda mujanja bananyiga bo yafananga bila tata wange natunda wo kubanga niyo kuzika tebazi ka imagine tebazi katata wabo nangamba okay baba ina abana banji ngabali abogeera waguru mukwana abona bagobe wafe mpaka kati salongo wa amanyi ebanga msaje wa amanyi abantu kiro kuyinga mu nsonga ze chike chilala na abagoba nawo era ndi wafe ne ayi tata emo mugaga we chika yemana nategeere nsonga zange ze nali mukola chi ze nali mugamba kati nga seje asoboka tata emo ye mugaga we wafe ayi kati babasa atikati babasa kati babasa support nze nze omwana omuto gobo chance bila ateka ni chese na kuza ni chejo waliwo otoka gwe mwana yabo nze mwana watata wangeze mutonze mukuru kati echo buganda bo kijanga anti bulandeka munange ze nakowe nnaku nakowe nnaku senga abalogo banta ne ogenze noyogera ku DJ Chikofira noyogera kwa Budumulasi ojja kunyamba ko no tunonye kwa Budumulasi nkugambi abudu abe chikaba amuloga Zenyagala mpulire ku story za Budumulasi bino byenjogera mbina ko obuka kafuba mu bikawendi nga unyango mufu dayira omanyo mufu nga bwate bwali bwa mukozi nga ali mu nyumba yenga buli mtu tukiriza nti wacha ali kyakuza abudu afudde kye kisera kye yabulira mu musalo simanyi je yafubu tukasimanyi nani ya mulete ya unyabudu nabagamba agenda kutambula nga suchikiriza Niyali agenzi. Yali afudde okufa kwennyini nga babe wabo bamulozi. Muno ya balubali wakwe. Bino byogera mu kamera mbyogera nsonga mbimanyi na biraba. Kati we yamala okuterera. Hey. Lubale badda mune bamufuna. Oba bamane bazula nti si yali amulina. Byeta kati byeta gaye kennyini. Era chovula njagala nnyo mumfunire. Baye chirundi mufuna. Kata we yali achali mulamuna kati achali wo hajali. Yawana nnyo mwana wako lechi. Aterere. Aterera one. Ni aba bantu bechika kankubire gwo muntu yenna ndaba bechika balungi nga bakwata buchi. Bulungi. Bo aba kweganye tobe sibako. Osobola bera without them. Bintu yechika. Ano bera odala bulungi nnyo. Biwanvu. Ze nkubuli. Kasobera ngo ina nyumba ya chitao. Nga omanyi bulungi nti awe watata wange. Dinda najja kugolwa chitao mutemeteme. Ekyo kinene tuso atema atema muntu guba mutima mulala okutema atema muntu mba mugenze kwetta anti kati no muntu akugoba omwaya gala kutta omuntu aje kugoba mu nyumba ya shitawo ja tazimba abaso se waino koma bongo baungana bweli agula waliwo wa musonderako kundagano kulike elinyalyo obo zengani nga ngo mukubana babaganda bo mutajja anti jukira noli abachitawo bo ino muwe chitiwa abachitawo Erinya yatata katulisera. Erinya tata nze ndiserera ddala. Omuntu yena ali mu element ya bwa tata. Sijja kuita tata. Nja kuita mwami gundi oba omuzimu ogwo. Kisinzira nkoze eki. Erinya tata siri ya kujajana. Sibusungu. Nze jeri kiwa muita tata wange. Yanno nda yakola chikola cha tata. Chikofira nanjigirizo okola sent. Yakola chikola cha tata siyani koze eki. Siyali koze. Kitegeeza erinnya taata lino okubanga olikoleredde not for free bwotyo mukubanga oli muganda wa taata oli muganda wa taata bwondoka bwokyayi taata wetukulidde baganda ba taata tubayita taata automatikale bwe tubayita naffe twetujja twezaalukuse batata baddemu baapulayinga buto twayiga okwezaalukuka ntwala mukisa kutegeeza yadde oli muganda wa taata wange bwonkwata obubi ongobaganya onvuma ekisiraani mukwano nze sina bwe nkuyita I'm very sorry ne sina bwe nkuyita neza alukusadda kusaidiyo oba badde senga wange nze sikumanyi senga wange anvuma ekisiraani neda mukwano kitegeeza nawe toli senga kati mba neza alukuse period senga banga mama bwonaabwe yagadde mutukolagane nete mpapulas ademu apulayinge buto ndabe bwana wa magezi gazze senga oba nalongo nga kiyitiridde ennaku zino nga mutusa obutambi mufaaki
abachala obutambi bwa abachala butambula buveno buddeno baba kalaba kanonola bakaliro obwa basajja tubulaba anti abasajja muri ba muri bafere tetutya basajja mwe muri bafeke dola abamu obutambi obwo mbusaba abana bawala ne mubalaga mu bakatunulako okola emirimu manya mukazi babera mukwana awunga Chikowunzo kutuko kwa bitundu bye byecha. Kazi enali mulavu muumvu wajjo. Bulikiba mugamba bambi ayagala sansa shani. Ate munaye shani olulenzo olugogofu. Bwesi lusindikira video bajja kunchawa. Mumu bakoleza ensobi. Kankubuzi. Yangu. Salongo yakwanira. Mu ntandikwa. Wamuweleza nudes. Ba wange mulera. Ah. Ngambi entya. Ah. Oh, kojja. Njogedde ki? Kitereze. Kitereze amaka tukakubye mwala wetonde wetonde soka wetonde romami wetonde le salongo simulera salongo vakufanya sasa kubechi wablanze nja nedda mchidamu bange muleramu kakitereze bulungi yabisaba bange muleramu chi eyo ebintu tumodole yo bange tabitegera muleramu byo tabiyagala acho gamba abasabo obutambi sibalera balasta Kanjira mbea nomre la wanki. Siba rasta. Kwa kenzo kuzula wakazi abamu abatade no obutambi nga abamu. Na bantu bakulu babitibwa mugwanga nga babutade. Nga bebabade nga babulina. Shani. Zebanga oyampasi ali mwana muto. Echo okubiri. Omwami wange. Echinja soko kagala Musa ayagala nyo maniyo. Nimo libubi. In fact yoto jogera hey, ayagala nyo ina jogera ko kubanga njiwagira mwami wange nawo oli wamanyi hey, sasa mwami wange ah dai ngando wait joli nege nda kugwa nenda mukwano zene bugena iko kweso nyuwe bintu nze sibe kino je nyo koza nze wajeso nyuwa nze mani yango bego wange go bego jigoba nga bajigoba e sikala ze njuwa hey, wangu dere yagale eh hey. Mwami wange ayagala nya abana ah ikisoke dere ayagala nya mama we bwava ku mama we ayagala nya abana be ne mani yu Oshitagedde bye manyiko nze ngoje ko ntize ndi mukyala we bye manyiko byakola ki gwe toli mu mubayagala kandi atenze nze ndi mbali ba top gwe to balika e nze top gwe top osingane mama igama mama we top nda nze mukubadde ka mu ba top ntinze yangamba anti anjagala isonga lachi yampasa kwa bakazi banji singa tanjaga teyandi mpasiza kati sita giza kuchimu banje wa kuchimu jukiza ebi ya ngamba anga nkwa na zekala ngati kwenchari yeso ngachi ndi uwe obutambi buno chechi lete do obutambi kubanga lulibu alibu wakende la ngati tuchabu laba atenga tulawa ni government waba kwa sewa mateka teba fude yo chimala echi jato obutambi wa wabutaba ya oleleza abakazi benyini wale wa malaya ya bali chip nga yale uzasa jivana la umbili kwa abanji bagenda mugu la afune mu speed wale wa wetela bobe njini nga bachaya gala nga chigende lete Na gamba bunakataka nakatambi bagenda kunja yani labanji mfunemu. Nechi bafunamu oba. Katieta yako kunonya bawo banache baguza. Butago kunonya no babuza twashiba malaya mwe mtu wabutambi. Ntosa muita malaya kubanga naye so kugamba. Aha. Aba ina wasizi. Atunda yolesa ya mazawa ama. Ya basobola kugamba. Kekagero ke baliko. Ntegedde bulungi. Kubala bola abantu abazi batabu tambi. Baba gado kuna mirensi. Wale mwa basembye okutaka tambi na mwa bakushoya sanyuka ngali mukatimba ne kagi swing. Si asembye yo Gloria Bugi. Si asembye wali wali e Dubai. Oyo wa Dubai ateka tije solo moleleza lwansonga. Tinalaba ko mukono gwo musajja ngumwe we tekeze kwaje ya recording na amuta. Kwa bantu be Dubai bagenda kucheyo kati mwava kucheyo mwadda mu mukwano. Omulaje kole chinicho talowoza nti asawo chikukola. Nti okubera ko cheyo te chigana ate kola ku mukwano. Anti naye jukira nye cha kutwala yola ba mukwano gwe cheyo go. Gufa nyo lwa nsonga nti abantu batuuke eyo. Baagana bwe munga ine bigenderwa be byanjawulo. Kati kino kyo kwela kangana chituka muntu yo mubiri guba kola chi. Guba banja. Niyo mu yagenda nga ine na makage cha chimu tokola. Ono yagenda nga familia yagala jija mu mbeera mbi. Kati ebizibwe yo bale misa okubera bonna bwe bikoma obule muna bilowoza ko. Weka ngona achaide munne mu transit oyina mganti okunja wana nkanto obutambi bwonkulumi bali ko sabusungu aba mukwa ogosi mukwano wali waya gala shazo mama nganda zenyo lavu chogamba mbuno mukunja kale nyonga agambe sike kulabe ko omanyo inenge ijo yo kama yeah. Mama nganda zenyo lavu nga owomereza no kuomereza kama mwana gwe olaba eddai okuwulira ekigambo nti omukyalo oli yetunda nga kiyina ekintu kwegamba oyina ekifaananyi ky'omulabamu Nemu nae nakuzino simanyi lwa choloza lwa chaba wali nakuzino kwetu ndakulika ti bonna
abasinga nnango lya beera ku live TikTok najja na abagamba ntinze bannange netunda bichi nyane ne group general abayo group yenso jo sasula mtu awone bakuteeka ayagala okulaba ensujju international eri wano mutwalo VIP mitwalo ebiri eri ku TikTok so kikyengeza ko kunyonyola nti ogwo omulembe kugenze kwononeka nti abaana abawala bangi nga business yabwe basajja nga bwomubuuza nti okola kye Uganda talina dduuka naye nga asula mu apartment ya kakadde ayagala emmotoka ennungi sikwagala avuga emmotoka ya C13 ekitone ekinene amafuta okufa bufi yes. Ayagala engoye ennungi kati tuwala mukisa kutegeeza nti abasi omusajja omukazi yenna bw'aba takola nga ate obulamu bwa butambuza nga bwobulaba nti butambula bulungi aba alina ali emabega abukola ki abuvujjirira kati ekyebuuza kiri nti emabega waliyo bameka waliyo alinayo omutwalo kisinziirako kuŋŋanyamu bantu be oba ontegedde kiva ku ki ekyo ennaku zino mbeera ya mirimu Uganda nagwo okugibeeramu gwafuuka mulimu shaani bakubuuza omulimu gwo kinti ndi munnayuganda okubeera mu Uganda kati mulimu omunene nnyo nnyo okuba Uganda tekyasoboka kye nsobola okugamba munene nnyo kati egimu ku mirimu gye bakola gyegyo naye nti ate ne ku byeyeeri batulaga bagenze kkuba byonna ate era ogenda okwesanga ng'ate era bye bakola kuba kati kanku example y'ensi Malaysia oli abawala bangi abava wano abagende Malaysia tuwulira mbu gy'emirimu egisinga okubanga gye bakola nze sibalinaako buzibu nze shani nensi we yatuuka buli muntu tuli katale kansi yonna kyosobola kyoba okola ki kyoba otundako nze katale kensi yonna ntundako bufumbo era abakyala mbakubiriza okubeera abaki abafumbo kubanga ndi happy lwansonga nti nze manyi okwesonyiwa otegedde bulungi bange bayenzeko mmwe mumanyi gwalina gyatadde mulabirire bulungi tankwatako wuwo oba okitegedde bulungi nkubiza abakazi kuyiga kwesonyiwa kusonyiwa kubeera happy dyenkoko nywa bbiya weyagale neyakuwasa yeewuunye kyono yeyagalidde mu nyumba yange n'asukka bigule bina neyakuwasa omutimu mu nyumba etaliiyo ate bwompasizamu efuuka yange ontegedde bulungi era essaawa yonna ogifuluma nengisigalamu tona kimanyi ekyo kasita ompasizaamu n'enzaala w'omwana oba abaana efuuka yaani iyo ontegedde bulungi kuba egyo emyaka esatu oba ena gye bumalidde bwe mba ku kyeyo mba nkozeyo obukadde kkumi okuntwalawowakola investiment weebaale nnyo okukitegeera nti ffe twafuuse bazibu tetukyanoberako ddala era mukwano nga wakwata omukazi n'omuteeka mu nnyumba mukyala gwandaba lyemmere sunda ebbina weyagale njagala omuyiteko ng'osiira busiirizo oti nga benze empya naye kennyini abadde alowooza mbu byakola abikola onobe omutima gumutyemuke owali abaana ab'obuwala agambe kaakati nono siwakunoowali abaana ab'obuwala ogenda kubaleetera otumanyira mulekerawo okubeera abatiitiizi omusajja buli omulaga ennyombo oyagala kunoba akola nnyo ebikunobya mukwano muleke abikola omutegeeze nti nze mukashani nze najja kufumba ate omulabaddeko mu ddiiro teekamu n'obuyimba ti mukashani onyirira luno kakasa nti akayimbako kamutuukako naye kennyinineshaani yennyini akitegeere nti onone gwe naleeta mu nnyumba muno talina gy'alaga ne bayendako ng'abawe essuubi mbusawa yonna nkutwala mbeera waffe simanyi sista wange yawummulirawo kubanga akimanyi oyagala nnyo okunoba mukwana jyatukalakakase nti ono nyina mutwala walla omukazi yalemedde ewange temulekerewo onobaolagawo omanyi ekiri enebweru wali mufumbo kati oyenda ku bavubuka tomanyi gy'asula negwoyendako yennyini ate alina abaana abalala be yasuula ewalala gwoyendako essaawa zino ate alina omukazi gy'asula kwegamba wava mu ssingo n'oyingira akatogo wava eri gye bali bagamba nti mukashani kati ofuuka mukansi mukwano gweyakano basiba mangu omugu gwe oguzeeyo omuntu mulumizaawo mu nyumba babiwulira balina ababagamba bye baagala okuwulira leka omuntu ayende akole buli kasolosolo omulage nti nze najja kufumba sajja kunoba najja kufumbanaffe abakyala bayendera mu mayumba ago nze simanyi aba bayenda nze simanyi sijja kyogerakokimanyi nti abakazi bayendera mu maka gaffe sikimanyi sikimanyi sibo nagenda n'akola byakola n'amaana naye shaani omanyi ekita kyenenga okwendera mu bufumbo oyo no omukazi akikola abayinza n'okutta omuntu anti ogenda otambula wonna oba olowooza ensi yonna ekulaba oba olaba nga buli omw akulaba ayinako mukola omusajja yayenda naye yasana lifud yaŋŋamba natambulanga mumagamaga mulatuka ku loogi nasooka ayambala akakokolo ng'alaba nasooka alingiza amanyi bamumanyi ntwala omukisa kutegeeza obunkeke byanyonyola nalaba nga abakazi obwenzi mwandibulese wamma
babibulira wekole ko olumye yenyine yakuwasa abawana bennaku zino batumejja abeera n'abavubuka nga mukaaga nga buli omu ayina nga buli omu amuwa saavisi nze njogera kuwafumbiddwa nga buli omu anti wulira nga buli omu baba nga musanvu nga buli omu ayina olunaku mu wiiki anti shani oyo atanafumbirwa njagala buli kintu ekisoboka akigezeeko kati anaatuuka mu bufumbo gezaako ku bavubuka abo otegere obulungi obyo bakola ki obalimu otukofumbira ng'otegedde nti asajja si mmere bakuguma gumiikiriza omwami omufunemu kyokola ki kyoyagala kyoyagala bw'omala okitegeera ekyo otegeere n'ekirala nti abasajja si bakutunuulira butunuulizi tuuza omusajja ava mu lugezigezi gwe yingira essabiro otuuze omuki otuuze omusajja muve mu lwali muli yamwoza musajja yagenda musajja yayenda yayenda kuki naalongoowa byabakyala dibyoyo gwe bakendako gw'osigaze omusajja muve mu kusaaga ono boona baki eno gy'olaga n'abagenda okwendako balina gye basula balina bye baagala abakazi b'ennaku zino omuwala yagenda n'agamba nti ye tasobola waakiri abeera awantu waakaaba amaziga naye nga waliwo ssente n'atabeera awantu wali ssanyu naye nga tewali ssente ati kati nze oyo mwana omulaba nze okwo kusalawo kwe sobola kusazaamu kyakola ki kyayagala nze njogera kuba ki ku bafumbo obwobeddewo otya bwagala naye nga yetasobola bubeeramu nga temuli si mufumbo muki wakulaba bantu bangi karakita z'obufumbo katonda yazigaba shani karakita zeziriwa omuko omusajja tacyamuka tayombayomba yesonyiwa aba n'amalala omutima nagaba bakwanya gundi n'afiisa embwa eyo yakwanyaani n'atakunyaga yadde ekigambo omukazi omusabi w'essaawa omwenda tayomba oli obaddekawo n'omanyakubakwawukanya bakwanya nze bange ne bakwana leero nenkutegeera nkeera ncya kwawukanya naye ku makya nensigaza ono gwe nafumbirwa nze nyina nze mmanyi abalabi bayo ku magezi shani nze mmanyi tuwe ku magezi naffe tumanye nti akola bwati nafuna ekyaki yange gye ŋŋenda mu ssabiro yange nensaba tereetaaga kalango yero lyogamba mbuno bayetaaga abagenyi bamukyalire naye kyokonkolera mu byonna ng'oyenda ku bbange ng'otya nze bbange simwinaako obuzibu bwakusanga eyo n'akwendako nze gw'omanyi kyobonkoleranekya bwayenda kumulala nze yamanyi nze kyobonkoleramu byona wabula gwe neeragako akasente ojja kukomakoolo ulira kyobonkoleramu byonna kunfunira budumulaasi emboozi ya budumulaasi eyo njja gyetaaga nja muyita mugane nti njangompa interview ndaba oba namufuna namulabye ku tiktok kalimu oba yagenze ku bizinga ate yayagala nnyo ebintu ebyo yakuba kyo n'agenda naye alina engeri ndowooza olw'ebintu ebyo yagenda n'abula n'akuba sidiki netwaddamu mulaba n'addamu mulaba nga alimukyekitaboozi njoga otegeere abantu b'ekikaba obawe obudde bakutta n'ofa weesonyiwa abantu b'ekika ofune emirembe kulaganamu n'abakolaganika naki nabo sirika era ndowooza mu bantu abawolereza junia wali we baziika kitaawe abo bennyini ab'ekika si be baagulawo eyagulawo alina okuba yafadde emyaka mikiragana tewali alinawo buki buyinza nabwannannyini ow'ekika akutuukiridde n'akuba oluyi mukube naddala ng'omusobola nedda bano baganda we omusiba aze kweregamu mukube omutegeeze nti kitaawe yakuzaala ye yamuzaala takumanyira nga gwakubiri omuntu omukulu gw'olaba ng'asusse mwetegule aleme kukunamira nti nakyobulaba yadduse essengaawo naye ateze basenga munaye saabadduka nakubako omu era gye emirembe gyennina teyakolimira ankolimire mu bikolimo bye byenjagala byaka byakwatayo n'abaana be kubanga babanga ebikolimo bakolimira balinga nze alhamdulillah beyongere okukolima twakisikuta era wandibaddewantadde ogenda kuwabya kati abawala n'abaana abato abali awabanga awaba bwe mbanga nze empaba nga naye awaba naye kati famire yo baweraba bino egambe yagala akawalako kepanka tetwakalabirawo sawe baŋŋamba okunkuba nze nga sempi gyafudde ampita maama we huayu angalamiza onkube era akwata embooko bw'ogikwata nga ngikwata gyonkuba gyenkukuba abikolinaamaanyi kuba engeri gyonkubamu wane mpulira binnuma gyonkuba gyenkukuba kubanga nze ata wange nze maama we kati gwane oli ogwawa gwe maama wataatawo afudde ampita maama weata wange tankubangako kati mbugwe sebo oze kugunjula nze gwotazaala gwosanga ndi mukazi mukulunya n'abaanaoyagala otwala ebintu byabwe nze nyina byataka wange sina byakikabyeyakolerera nyina byakitange sina byakika twakisikuta beera bulungi bizirya junia nze no sirwanirira junia nze njogera bulumi bwenyina kubakika
kubanga bangi bambi bali eyo nga no muntu asobola wamanga wekikabe ebintu byo mutugeeta mukiza kubitwala wama nedda ayi mweraba mukwata mugombe gombe bitwala nedda abitwala